Nate ntuuse n'essula e12 ng'essula e12 eriko omutwe ogugamba nti nva nnungi ayingira mu bulamu bw'akati. Nva nnungi ayingira mu bulamu bw'akati. Awo nga mu ttuntu kati aba ali mu kiraalo alwanagana n'ennyana gy'ali awa eddagala gy'akuba eriiso ng'omuwala agamusimbye. Yagenda mu maaso ne kyali akola kuba guno si gwe gwali omulundi ogusooka omubereberye nga bawala b'akasattiro bamulumba gy'akolera nga kw'otadde n'okumutawaanya. Ne ku mulundi guno teyafaayo kwekkaanya eyali amutunuulidde. Ng'amaze kye yali akola yabbulula amaaso n'atunuulira omuwala eyali amutunuulidde enkakaba. Yagenda okumwetegereza nga tamulabangako. Omuwala eyamuli mu maaso yenva nnungi naye engeri gye yasomeranga mu kisulo ate nga bwe yawummulanga ng'abeera wa ssengaawe ebiseera ebisinga y'ensonga lwaki y'ensonga lwaki akantu ako y'ensonga lwaki kati teyamumanya bulungi. Ate n'engeri gye yasiibanga mu nsiko yali tafunanga mukisa kumukubako kimunye. Ng'entuuyo zimuyitamu yatuula ku ddebe eryalimu eddagala lyali awaako ennyana n'ayongera okwetegereza omuwala eyali ayimiridde obutengerera. Ebyokwogera byamubula n'atandika okwetakula omutwe. N'abasajja babikola manyi bino abawala bye bakola okukuulakuula obusubi okumenyaamenya obuti. Mu ddoboozi erijjudde akawoowo n'eggonjebwa nva nnungi yabuuza kati nti ssebo abajja okukulabako tobaaniriza ko kati nti mbadde nkyamira ku mukka anti naawe olabye ennyana bw'ebadde njuuya. Mu butuufu kati olulimi lwali lumwesibye kuba omuntu eyamuli mu maaso nga tamulabangako. K'omuwala maama olina amaanyi omuntu omu n'omeggana n'ennyana lwaki tofuna bantu ne bakuyambako? Mu kaseera kano kati yali afunye w'atandikira era omuwala yamuddamu nti kikoze bulungi n'ojja anti nkyalinayo endala ennyana gye nnina okuwa eddagala gira tugikwate nga tebunnakaalaama. K'omuwala nnyabo nze ago amaanyi sigalina mpozzi ng'oyagala kunzita. Kati yamwenyaamu nga bw'anyeenya omutwe n'amuddamu nti mbadde nsaaga. Nva nnungi yenna ng'akinagguka yamugamba nti kozi bagamba mbadde nsaaga nga gw'osabye akumye. Omuwala akikubyewo. Bombi baatulika ne baseka. Kati yali akyanoonya ekyokussaawo ekirala omuwala we yamugambira nti batugambye nti okuva ku makya okutuusa kati oli mu kukola era tonnakomba ku kantu. Jjajja kyavudde akuweereza emmere olyeko osobole okufuna amaanyi ag'okumeggana n'ennyana. Omuwala ebigambo yali tannabimalayo kati kwe kumugamba nti nnyabo nsonyiwa nga sikumanyi era ne jjajjaawo gw'oŋŋamba naye simumanyi. Omuwala yakiika ku nsingo ye nga waagasimbye kati n'amugamba nti ogenda nno okuswala jjajja wendifiira kozi mwe mumuyita muzeeyi gw'otomanyi. Munnange nno weetegeke kuba ŋŋenda kukuloopayo. Nze nno gw'otomanyi bampita nva nnungi leka nno n'emmere ekwolongokeko ng'oli mu bibuuzo. Nze mbulira we mbanjissa ng'abantu tebannansanga wano kunsibako matu ga mbuzi. Omuwala ng'ayina ebigambo. Kati yalaba gumusse mu vvi nga n'omuwala amusinzizza embiibya kwe kumwebaza okwetikka era n'amusaba amwebalize jjajjaawe. Ng'etulya emmere n'akaleku akalimu omubisi bimulimu 5 yeevaamu n'abuuza nva nnungi nti nnyabo nga sikumanyi obeera wa era ne muzeeyi wendifiira omuyita otya? Nva nnungi yasiriikiriramu n'oluvannyuma n'addamu nga bw'amwenya nti kyewuunyisa okuba nga tomumanyi ng'ate nze nkumanyi. Ndaba oyo mukwano gwo ye jjajja eyazaala mmange gw'otogenda kulabako. Oba oyagala okumanya gye mbeera ojja kubuuza jjajja ajja kubuulira. N'asembyayo nakano nti musajja wattu bw'olya emmere yo nga tennakakanyala ebibuuzo biriba bya lulala.
yali yakatambulako ebigere biibyo kati n'amuyita nti nva nnungi naye n'akyuka era n'amuddamu nti wangi ssebo ko kati nti kawuna. Nva nnungi yasooka kumwenya oluvannyuma n'atyetyemuka nga bw'agamba nti nnyabo mbadde simanyi nti osobola okuvaamu ebigambo bwe bityo. Nga wayiseewo akaseera yakwata mu mbinabina nga bw'abalaata nti naawe kali kuwunika naye teweeyibaala nnyo kuba nja kukukwasa. N'asembyeyo n'okumusiibula nti weeraba ggwe. Omuwala ng'amaze okubulirayo kati yasigala atangaaliridde. Newankubadde ng'omusana gwali gwememula kati yawulira akawewo ak'enjawulo mu mutima n'essanyu eritali lya bulijjo. Awulidde essanyu? Wabula ng'amaze okwefumiitiriza ebyali byogeddwa, amasanyu n'akawewo akamuli mu mutima byagenda biseebengerera. Ate lwaki? Okusooka yeebuuza ebbanga lino lyonna wendifiira lwaki yali tamubuuliranga nti yali nnyazaala wa Kasattiro, era lwaki yali tamugambanga nti alinayo ne muzzukulu we. Yayongera okwebuuza lwaki nva nnungi yamugambye nti wendifiira ye yali azaala maama we gw'atagenda kulabako. Gy'akoma okubirowoozaako gye byakoma okumutabula emmeeme, yalaba guli gutyo n'abennyuka. Mu kaseera kano yali atandise okwejjusa lwaki yeesiga wendifiira, wabula ate yasanyuka mu mutima olw'okuba nti yali talina nnyo bya munda bimukwatako bye yali eyamubuulira. Okawulidde ako? Ati gwe bw'oba olina gw'onyumya naye naawe yiga okwerekerayo ebintu teweemalaamu teweetottola byonna. Newankubadde enjala yali emukalakata nva nnungi we yamuleetera emmere, we byali bituuse yali takyagiwulira. Yalowooza emmere okugiddiza wendifiira nga talina bw'anaabinnyonnyola, ate nga tekiyinza kulabika bulungi. Yalowooza okugizira nga yafiirwa. Yalwadda ki ng'adda ku ddigobe ng'amiringusa nga n'akaleku akaalimu omubisi akakuba wali. Ng'amaze okukkuta yakkakkana wansi ne yeesigama ku muti ayongere okulowooza ku byali bimutuuseeko. Awo n'otulo gye twamubbira era n'aloota jjajjaawe Sizoomu ng'alina by'amugamba naye nga tabitegeera bulungi. Guno gwe gwali omulundi gwe omubereberye okuloota jjajjaawe bukyanga ava e Kannyogoga. Nandibadde kyali kirooto bulooto, yasaalirwa obutamanya jjajjaawe kye yali agezaako kumugamba. We yawamukira mu tulo ng'enjuba egolooba, yazingako buzinzi bye yali akozesa n'alaba eri muzze ewuwe. Ng'ali mu kkubo yasalawo okukyalira wendifiira amunnyonnyole ebintu bye yali tategedde n'ebirala bye yali awulidde okuva eri nva nnungi. Kati bwe yatuuka ewuwe yeezigulako ka bulungi era olwamala n'ayolekera eriraga ewa wendifiira. Olw'obutayagala kweraga kkubo oba okuwa abantu ebyokwogerako, yasalinkiriza mu bukubokubo obw'ebbalibbali okutuuka ewa wendifiira. Yasanga muzeeyi atudde mu mulyango ali mu birowoozo ng'eno afuuweeta emmindi ye. Olwamulabako emmindi ng'agissa ku bbali ng'amwaniriza. Yasenvula mpola mpola n'agenda mu kisenge gye yeeyaterekanga akaliba kati kwe yatuulanga. Nga bamaze okubuuzaganya, wendifiira kwe kumubuuza nti, mwami ng'onyumye bulala ontwalako wa leero? Ko kati nti, nkutwala mu Kanyigo Bbaala. Kanyigo Bbaala kino kye kimu ku birabo ebyali bimanyiddwa mu Bulyambwa omwatundirwanga omwenge ogwa buli kika. Olw'obufunda bwakyo kwe kukikazaako eri Akanyigo Bbaala, era ddala kanyigo. Awo kati kwe kwongerako nti, mpulira nti wanyuma nnyo ebiro bino, waliwo abayimbi n'abazinyi abapya, gakulemye kubissaamu ngatto ggwe ne tugenda nga bukyali. Bombi baatulika ne baseka. Wendifiira mu kusaaga kati yamuyitanga mwami era nga buli lwajja okumulabako amubuuza gye banaagenda okukyakalamu. Nga bamaze enseko zaabwe, wendifiira yagenda mu kafumbiro ke n'aleetera kati endaggu, nandigoya n'enva endiirwa eza nakati n'ejjobyo.
Bannange, mmere ya kika ki Nandigoya? Endaggu nzimanyi, nakati nejjo byo nabyo mbimanyi. Naye Nandigoya ono simumanyi bannange. Wali amumanyi ambuulire. Wansi mu bubaka obuwandiike mwe bwe muyita komenti. Mumbuulire bannaye Nandigoya yaani kuba simumanyi. Kati yakanda kumugamba nti yali amaze okulya nga muzeeyi amuddamu kimu nti emmere si mwenge tetamiiza. Yayogeranga bino ng'eno bwamukwasa olwendo lw'amazzi anaabe mu ngalo. Kati olwendo yasooka n'alussa ku bbali nga bw'agamba Wendifiira nti muzeeyi nga sinnatandika kulya nkwebaza ekyemisana ekizito kye wampeerezza n'akaleku k'omubisi. Weebalire ddala. Wendifiira yalabika nti tategeera kati bye yali ayogerako era kwe kumubuuza nti kyamisana kya ngeri ki ky'oŋŋamba. Kati yasiriikiriramu kuba naye byali birabika bimusobedde. Kyeyava alumuviira ku ntono ng'omuwala gwe bayita Nvannungi bwe yali amuleetedde emmere mu kiraalo n'amugamba nti yali agimuweerezza. Muzeeyi yanyeenya omutwe nga bw'agamba nti omuwala oyo nga wa kyejo. Yazze wano ku makya n'aŋŋamba nti agenda kufumbira mukulu w'ekyasa akola ku kyuma kya kasooli. Kyovudde oyagala okuzira emmere yange ng'obwegedde emmere Nvannungi gye yakuleetedde? Emirundi n'emeka nga nkuweereza emmere gy'okolera? Olina nno okwegendereza nti kubanga abantu busa bwa mbogo. Oli akuweeraawo emmimbiri nti nze nkuweereza. Muzeeyi yalaba kati bimusobedde kwe kumussa emmeeme n'amutegeeza nga Nvannungi bw'ali muzzukulu we. Yayongera n'amutegeeza nti newankubadde yali tamutegeezanga yali nnyazaala wa Kasattiro nti era muwala we yazaala Nvannungi. Kati yagenda okulaba nga Wendifiira amaziga gatandise okumukulukuta. Yamutegeeza nti muwala we yafa ng'azaala omwana eyali adda ku Nvannungi. Yayongera okumutegeeza nga bwe yamulabirira okutuusa kitaawe lwe yamutwala mu ssomero ly'Abazungu. Okuva olwo ewuwe yali aggyawo bbalirirwe kuba kitaawe yali tayagala abeere mu luyoogaano lw'abantu abayinza okumuyigiriza emize. Kati yasiriikirira nga bw'agezaako okutegeera ebintu muzeeyi bwe yali yakamutegeeza. Mu kaseera kano nga n'emmere eyamuli mu maaso takyagiraba. Mu kasiriikiriro kati yeebuuza kiki omuwala ono kyavaako okumufumbira emmere n'agimuleetera mu kiraalo n'okumulimba nti jjajjaawe ye yali agimuweereza, okugattako n'okumugamba nti yali amumanyi. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro Wendifiira yakiika ku nsingo ye nga bw'atunuulidde kati n'amugamba nti kindabikira nga Nvannungi oyo akweyagalira kubanga mukyanga mulaba tafumbiranga muntu yenna mmere okuggyako ffe. Era bwe yaŋŋambye nti afumbira mukulu we sakkiriza bulungi kubanga babadde tebakolagana bulungi, naye ne ŋŋamba nti munnange ebintu bikyuka. Wano kati we yabuuliza muzeeyi nti omuntu atandabangako ayinza atya okunjagala okutuuka okunfumbira emmere? Wendifiira yaseka busesi nga bw'amubuuza nti ky'ogamba buli akulabako alina kukuba kidde otegeere nti akulabye oba akwagala amala kukuba nduulu. Kati kye yali tamanyi nti Wendifiira yali yamwagaliza dda Nvannungi era nga n'omuwala ebimufaako ebisinga yali yabimutegeeza dda. Emirundi gy'awerako nga Nvannungi yeekweka mu kisenge kya jjajjaawe okwerolera kati. Newankubadde muzeeyi yayagalanga nnyo basisinkane, naye ng'omuwala ali ku kimu nti alimusisinkana lw'aliba ayagadde. Endaggu n'enva endiirwa byali bikakanyalidde mu maaso ga kati era Wendifiira kwe kumubuuza oba taabirye. Olw'obutaswaza muzeeyi kati yanaaba mu ngalo n'alya naye nga ne gy'alya tegenda era yalwa ddaaki n'asaba muzeeyi agimusibireko anaagiriira ewuwe. Kati yali asiibula bw'ati Wendifiira kwe kumubuuza oba omuwala yali amusiimye. Kati yamuddamu nti katulabe gye binakkira n'asiibula. N'essuula eyo nayo nengimalako nate nninda kweddako nga Mukama akkiriza agundegunde nnyo kyukyu baffe.